Nze basajja mivule bwadde n'ensolo nkambwe ayagala ensi ya Uganda nga abaganda bwe baagala Mengo. Waliwo ebigambo bingi bye mbadde ndaba ne byempulira nga omwami omu Tamale Mirundi nga alina bagamba agenda kubatta, agenda kutta abakyala baabwe, agenda kutta abaana baabwe, bazzukulu baabwe agenda kubatta, bamama baabwe agenda kubatta olw'okuba bakubye mutabani we Tamale Junior. Njagala kubategeeza nti omwami Tamale Mirundi amaze ebbanga ddene ng'avuma abantu, avuma buli kiramu, avuma ba minister, avuma abakozi mu State House, ba General Nalweyiso, bani ba Andrew Mwenda, ba Kabushenga, balina abaana, balina abakyala, okutegera abalala bayita ntu ya pusi, abayita biki, ebigambo by'obuwemu. Naye njagala kubagamba nti mutabani we, kigambo kya nnaku, nti mutabani we naye n'asalawo akole erinnya, yezimbira erinnya nga abuukira kitaawe waabuukidde. Omwana naye n'ayagala agende afune popularity, afune okumanyika, okutegera afuka popular ng'avuma buvumi bantu. Mutabani wa Tamale Junior yanneewunyisa, yasooka lumu yavuma nze, okutegera nanvuma nankola bw'ati, okutegera mbola okuba siwagira Bobi Wine. Okutegera kakati neyegatta ku bavubuka abasirusiru abagwagwa abavuma abantu, buli muntu yenna atawagira Bobi Wine ng'amuvuma buvumi. N'ava olunaku lumu ne mulaba ng'ayambalidde Jeno Muhoozi Kainerugaba, Jeno First Son. Ne mulaba nga amugira bw'ati, omusajja munnamagye omutendeke, alina omukyala, alina abaana, alina abakoddomi be, nga mutabani wa Tamale amulika amuvuma. Buli muntu yenna alina kyavayo n'ayogerako ba Jeno Eri Tumwine Bani nga avayo n'avuma abantu abatakkirizaganya na Bobi Wine. Kigambo kya nnaku nti alowooza nti amannya tugakoze nga tusinziira mu kuvuma buvumi bantu. Wayinza okubeerawo abantu nga bassa mu kitaawe ekitiibwa nga tebasobola mutuusaako bulabe. Naye njagala kumusomesa ekigambo kimu nti Setaani bwe yalaba nga tajja kusobola kwesasuza Katonda, yeesasuliza mu mutabani we Yesu Kristo. Ekyo njagala akitegeere. Otegera era Setaani yamaliriza atutte Yesu ku musalaba n'amukuba emisumaali mu ngalo n'ennyondo ku mutwe, engule y'amaggwa, otegera okakana ng'amusiba muziise lwakuba nti yali azaalibwa Katonda n'amuzuukiza. Otegera kakati abantu bonna Tamale Mirundi baavumye basobola okwesasuliza mu mutabani we. Bayinza okukola nga Setaani, kubanga Setaani bw'amanya nti Katonda ali mu ggulu talina gy'anaamusanga, n'agamba nti ono omwana we Yesu ali wano ku nsi, oyo musobola kaneesasulize mu ono. So omwana ayinza okubeera nga baamwesasulizaako abo baamukubye, nga baamukubye kumwesasuliza taata we baabadde avuma, kubanga taata we Tamale Mirundi senior avuma buli kiramu. Nze yanvuma, nanvumako ne bajjo, yanvuma nno kuva dda nga nkyakola ku radio, ng'agenda ku radio ezitali zimu nanvuma, abantu baguba ddalu muteekako mutya, n'agamba mbu wayingira mu taxi n'asanga nga bataddeko basajja emivule mbu ng'agivaamu kubanga ndi mulalu nga mpita muguwa ddalu. Amaze ebbanga ddene ng'agenda avuma abantu bonna, ng'avuma buli muntu atawagira Mwai Museveni amuvuma. Kakati buli muntu atawagira People Power mutabani we amuvuma. So abantu bayinza okwesasuliza ku mwana olw'ebivumo taata we byazaavuma abantu. Abantu nabo balina abaana, balina abakyala, banyiiga nga ggwe bwe wanyiize nga bakubye mutabani wo. Ekirala, omwana Tamale Mirundi Junior talowooza nti ddala bajenerali b'amagye nga bwe nawulidde taata we ng'agamba mbu Jeno Kandiho owa CMI mbu yayagala okutta omwana we. Ekyo tekiriiyo. Kandiho talina balina issues ennene zikwata ku ggwanga lino. Balina ensonga z'ebyokwerinda okukuuma bannayuganda, okulaba nga tetulumbibwa abatujju, tetulumbibwa abatatwagaliza mirembe okuva ebweru, ng'eggwanga libeera mu butebenkevu. Tebalina kaseera konna k'oyo omwana yasalawo okusiriwala okuvuma obuvumi abantu. Kandiho osigera director wa CMI talina biseera kwaka akalenzi n'okamanya takamanyi n'ebyokwogera tabiwuliranga nako. So Tamale Mirundi
leka kusiruwaza ggwanga kuloza nti abantu bonna basiru. Omwana wa avuma abantu nawulira omwana wo nga avuma ab'amagye ne muwulira nga avuma generali Muhoozi Kainerugaba mutabani wa Mwami Museveni. Omwana wa amanyira abantu wandibadde omubuulira n'omuzzaamu empisa. Bayibuli egamba nti omwana ow'amagezi asanyusa maama we, musirusiru aswaza kitaawe. Kakati omwana byakola biswaza yafuuka ekizezengere, a public nuisance. Wamulaba bwe yali akombakomba emimwa gy'omukazi omukadde. Okutegera gwe kenyini ovaayo n'okyogera kunoga nti ono omwana yeyonooneka mu banne wali abategeevu. Naawe kenyini video recordings tuzirina ng'oyogera nti mutabani we yayonooneka. Olinayo abaana abategeevu. Omwana mugamba addemu empisa. Okutegera alekerawo ebikolwa eby'ekigwagwa eby'ekisirusiru okulooza nti ajja kukola erinnya. Okutegera abantu bamuwaane bamusuute agenda kusasulira ebibi bye. Mutabani wo Tamale Junior asasulira bibi bye. Toyinza kuvuma bantu. Ffe Abaganda mpozi nga temuli Baganda naye Tamale obanga oli Muganda omwana mugambe alekerawo okuvuma abantu. Nalabye omukyala omu ali Sudeni eyo ng'agamba Muhammad Ssejjirinya ng'amugamba nti Ssejjirinya my ex bw'ofuuse mubaka wa parliament, simanyi oba ddala akyali mubaka wa parliament kubanga byempulira birabikanga ebimujjayo, naye katumusabire nti weewe ekitiibwa toddamu kuvuma abantu, toddamu kuwalampa bantu. Otegera okuwalampa abantu si kirungi. Mutabani wo Tamale Junior asasulira bibibye abantu babadde avuma be bamukuba yawonye buwonye obutamutta. Otegera ffe abamu lwakuba tuli bakristaayo tulina eddiini twandibadde twamutuusaako dda obulabe yatuvuma dda yavuma basajja mivule nankola bw'ati simumanyi simulabanga nako. So okugamba mbu abajiasi mu generali Abe Kandiho mbu yayagala okutta omwana wo ojja kutta no inciting abantu n'okuma mu bantu omuliro batte maama wa gundi, maama wa Kandiho, mukyala wa Kandiho, abaana ba Kandiho bajja kufa, ogenda kubatta. Ebyo bya bulimba byabwewusa ng'ekirevu ky'embuzi ekimera ku vivi. Mutabani wo mugamba ddemu empisa. Otegera Katonda talabula mirundi ebiri, baamulabudde kye baamukoze kimumala. Otegera ekinaddako kijja kubeera kibi. Embulirire tefa yonna. Omwana talina mpisa alekerawo okuvuma abantu. Naye amagye Kandiho muveeko talina kyayagaza mwana wo. Omwana wo yayonooneka asasulira bibibye.